Abawagizi ba Jeno Muhoozi Kaine Lugaba wansi w'ekisinde MK Movement Team Chairman bakungande mu kibuga Jinja okutongoza obukiiko bw'abakulembeze mu kibuga kino. Ate banatongoza abakulembeze kyakuva Joshua akulira ebyennono by'ekibiina asoose kubasomesa ku biruubirirwa omuli n'okutwala obukulembeze bw'eggwanga 2026. Abagamya obukulembeze kuba president muki? Chari kibayirewo. So we want to break that history. And we see a president coming aside, handing over power to another president, using a peaceful means. My church on a chiputi so forget, and then chope ring and come at one. Eh? To just preach in Gendi, you. But when I follow was a quick Alakasa, I'm off like an inner to just roll a pit of Sule Muchi, Mondira. That is not a solution. A solution is to preach the gospel of peace. Mumbere naba oyona yona tubone kenti mebiri abina mukaga wabo kwe yongera yo aye mebiri abina mu. Bwazi Bernard akula ekisinde kino mu Jinja asaye abagoberezi ba Jeno Muhoozi Kaine Lugaba okubeera n'empisa yanaategeeza nti tebajja kukolagana na muntu yenna musibufu wa mpisa. Oluvannyuma Haji Sadi Mudiba ssentebe wa MK Project mu Busoga atongoza obukiiko bw'abakulembeze mu Jinja City. Okwikagala sipa ku ward atongoza ekiiko dino okola emirimu gya Team Chairman MK Movement basomeseibwa mwamanya ebigendererwa bya Team Chairman MK Movement. Mwike gansi, mutambule mwana idinda mwana mwana, mutambuze njiri ya Team Chairman MK Movement, kuchitza kwe wasumese iwa. Watongoza mutongo lulu alino, mutandike mirimu. Haji Sadi Mudiba asayaba MK Movement, obutarwana na chibina chi NRM. Kubanga NRM, yezara chisinde chi MK Movement. Amu kubalonde dua kubukule mbezo ba MK Movement, mujinja, beyame okwongera okunga abantu okubega tako. Fengaba kule mbeze abasite. Aba MK Movement Jinja City ebalonchi zino nakulwa lero kyetugenda otandikira ko kati kusaa zino kwe kuzza amalobozi wansi mu bantu koza abantu abasinga bade bawulira MK Movement nga bajulira naye tebagimanyi bulungi kitegeeza tebamanyi objectives zaayo kitegeera so n'olw'ensonga eyo tulina obuvunaanyizibwa saa zino okudda wansi kumiruka ku byalo tusomesa abantu obulungi bwa MK Movement bavuemu wasu nukwa wademu na dala ababilongi nga mpata ya NRM wademu wasu nti ate MK eze kuluanyisa NRM neda teze kuluanyisa NRM na ye eze kola continuation. Abalabatu nyonyode rachi basala wu okwegata kusinde chino tuku zenga tuze tulabenso ngeene yengu zinge fuse ngezi mgovernment yeliko buli omwaji kaba wali sobe bavayo nechirubirwa ne bagamba nti feche tutambulirako kuluanyisa nguzi kukuma bomo mubavubuka kubunyisa njiri ya peace teri muntu yandiyagadde entalo wabeera mulabe biriwe Sudan mulabe biriwe Somalia tuli bubi kakati bwobulira omuntu ngaavuddeyo n'agamba nze ntambulira ku corruption ntambulira ku kulwanyisa buli bwanguzi ntambulira ku kukuma dembe kuleta security mu bantu to feeling at peace at feeling at home. So zezimu ku nsonga lwaki tuvuddeyo twegatte ku kisinde kino ekya Team Chairman MK Movement. Noeli nikulabako Delta TV amasukulu.